Njamuwa bwajeno. Nze muwadde bwajeno. Waya mpadde bwakano ya ye jeno. Muwelezi yena akayimba sebo. Mwaka yimba? Kamwaka akayimba ka Bali nkurubira kabiri kaliba wali woli wange. Kamwoli wange. Oli wange olwalero nkaka sensi wange. Oli wange. Naye banango oli musanyufu. Njio. Kuchukumya magara meka. Chenda mumwenda. 0.9. Chenda mumwenda 0.9. Rounding off nezifuka ki? Chikumi. Webaze yabantu babiri tukuleke oluwombo lukulinze. Nebaza. Abantu okusingira ddala abantu be Bugiri gye nkolera bantadde mu sente. Bantadde mu sente bandaze omukwano. Mbenyumirizamu. Wabe bakoze omukolo guno. Bantu be Bugiri mwebale kunjagala, njabbaagala nnyo era njabbakolera. Nebaza ne bakama bange, Omwami Kaweesi, Inspector General of Police. Tutuusa gye tuli. Of course, Mwami Kaweesi wange, Inspector General of Police. Nataiza butabaawo kitegeera. Kale se wotenza nye se wakati kale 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 Omwana alese ekiwandiiko kino ng'akusaba ki ng'oteekateeka okumuzaala. Wabaawo omuntu yenna bw'aweebwa ekintu, wabaako n'ekiwandiiko kyakasa nti ekintu baakola ki baakimuwa. Mukulu wange, omwana alese ekiwandiiko kino okuviira ddala mu bwakabaka bwa Buganda ng'asaba n'obukkakkamu okukkiriza azaalibwe. Era okimuwe kubanga ensonga ze tasuubira kuzikomya wano, asuubira n'okuzitwala mu maaso g'abaakabona basobole okufuna okufumba obutukufu. Taata ekunange kusiima kwa Katonda omwana wuuyo akakkanye ng'asaba obuzaali mukulu wange. Era nja kusaba ekiwandiiko n'omukutaata kakisigaze. Gwe kennyini taata osoolobye omukono gwo osike ku mwana mulenzi oyo mukono. Kyo awo wennyini wojja okulangirira nti nze nkukkiriza okukuzaala sikulinaako mutawaana. Bibi okwase taata omutwalo. Sebo taata. Ewanji sebo. Otwabadde nga tuva Emikolo. Nga bali bakadde baffe. Baatuwadde omutwalo ogwo ku makya. Ne batusibirira nti tukutuuse eri abakulu tubasaba okutuzaala. Weewaawo. Bakulu banno taata baatuwadde omutwalo ogwo. Olw'omwana ono. Weewaawo sebo. Mukwano munange, abalala bonnaabo, mukwano gye ndi eno omutima guno manyabo. Sulanta wanga ndibo musina chakola. Wandekao mama nonga ambo genze kukola. Nongumia nonga mate na kupiri ndibanzira. Home simbiza ula kweko maweno dia. Yoti andimo gumo katina tani kukola. Ndia kuwa bulika lunji kona koe ya pia. Lady, oh oh. Nyala nkutale kuchizinga apalizona. Nyala nkubite switi kwe siti mutima. Nyala nkuwe bulika lunji kenina dia. Mwana ikagwe nina kumutima. Nyala nkuyimira kaimo kasimu simu. Wawe vuga elake kaita nyabo. Ring ring. Hey yeah. Oh oh. Bibi. Oh oh. Mukwano munange. Aido. Abalala bonnaabo. Baby munange. Yekusiti wange. Yatuli wala baby. Chakulize munange. Mukwano munange. Yeko munange. Abalala bonnaabo. Baby,
tulabe abantu engalo ziruddewo abantu betuba kyekyo abamanyi nase bwakyakalo baalumi alumye omulenzi amanyi okulya nze kyemulabyeko omulenzi amanyi okulya yagula emmere ekyamazima Richard olidde ettooke lya mwannyinaze nange nensiima kakati mwannyinaze nja kukusaba omwana mulenzi mutwale empolampola ng'atagenderedde omutuuze mu ntebe eyo mutwale empolampola nawe bibeeremu weekoze ndumye obuwala bwaku nobutakulaba mpolaba nayo muwengalooa kyekyo Richard ngagonda nga ly envu I'm gonna make you mine.